Abasiraamu wano oteekayo kitono ekyo, ffe tuli ki? Akatuliki. Ate baki? Ba DP, aba DP, abaki? Aba Ben Kiwanuka. Yoyo omusajja alya obukatuliki bwe. Gwe bw'obeera eyo n'obubuusabuusa, bakunnyonnyodde. Conrad n'abaana, mutusonyiwe okubanga olumbe lwa Kato tudebatinga ekyo. Okay? Twandibadde twogera ku bintu birala, naye mu abaana, I want you to ignore that. Mwe musigale n'eddiini yammwe, mugitegeere nga bweri. Okay, jo honorable yayogedde ku Abu Twalibu wano. Sorry if I nkite nkisobezza, eh? Nabbi yamugambanga n'agamba, "Aa, gwe kola ogugwo, nze ndiwo okukuuma," bwe yayogedde. Okay, nammwe abajja bagamba mubeere nga ani, Abutalibu gwe wagambye, Conrad, mubagambe mwe musigaze ekyammwe. Nze ndi musajja mukatuliki, gye baabateeka maama wammwe abimanyi, kereziya yammwe yawuli Kampala ebimanyi, taata wammwe Saabakristu. Temuwuliriza lutalo lwaffe lwe tulina wano. Batugambanga Kato, batugamba mwegendereze abasiraamu abo. Kakati n'abano njagala abe mwe nammwe mufune akakundi kammwe, mubeere awo mugambe ne Pawulo waali nange, mutugambe timwegendereza abakatuliki abo. Kati ate ffe twabageya Maria, mugenderera abasajja abo akubeera watuyiikiriza. Samuel, tweyanziza nnyo. That is, mbadde netera okwogerako ng'abantu ababeera wamu, twafunanga obutakkaanya bungi. Twakola show eyakaliisoliiso, lwali twagikola tweruma, tweruma ku Bat Valley eyo, tweruma sente ne bitutabula ne tunyiigagana, naye nga tulina okukola show yakaliisoliiso, naye nga ate twenyigidde. Nyinza okuga nti twamala n'omwaka oba 2 nga tetwogera, naye nga tetukola kaliisoliiso. That's how professional he was. Martin eyo can testify, yali producer waffe, naye ng'ajja n'obusungu bwe nga tayagala kwogera nange. Tugenda kukola ki? Ne tuseka ne tusesa abantu, n'afuluma n'ebintu bye n'agenda. Naye yonna gye twalaga n'agenda, n'agenda akola kupa, nange nesigala ku Bat Valley. Kati abalabi nabo ne banyiiga. Bwe yagenda ku kupa nga situliimu, tetujja kulaba nga Abe taliimu. Ate bajja ku Bat Valley nga Kato taliimu, nga tetujja kulaba nga Kato taliimu. Mayindi awo nga gwena muli byokusaya abantu bintu bitusala okufa. Ne tuddamu ne tukola era ne tukola sente. So that was Kato, always in the mix of things and knowing how to work it out. Njagala nzijewo bameeya bano, nsonyiwa honorable, ndyoke nzijewo meeya jamu ne bakansala abo. Nja kusaba ne meeya mbeera ze bw'anaamaliza, naawe ojje ne bakansala abo, tufunemu obutakiika obutono obwo. Bwe tunaamaliza tugende ku ba honorable MPs.